nti mu Uganda tulina obuzibu bw'amaanyi njala mbwetegereze. Tulina eje eria UPDF mu constitution, Uganda People's Defense Forces, eria jibuwake mundu evita chafuna musala ngalili idle and disorderly. Lubaga dokuliyeti ngoluta lorugendo kumwala bajasi bano ngabatika ngabatwala tebadda teri abunza. Songa ate guvanyo la miezi mukaga yose tibahabuna tabasana mdono wakari chesensi ya leta buli kitundu alikurutinga ya maje agage nga ye nga akoze se kitongole checha SFC katino na chitegedeko kudroni zange no mfubu kono Muhoozi laga kanyiropama na ye ya tanso kurutinga maje agage kiba ita PC presidential command galo gagendo mokoma nga gava katijukila tulina amaje aga Uganda People's Defense Forces UPDF agata chalina chiga sobra kola Museveni yetera uwinge yeje baita SFC eyoweri. Then tulina iso tulina semwai kati ono ye Muhoozi laga ni yakoze jere baita PC baita presidential guard agenda alikurutinga abasajja n'abakazi abanyarwanda entarahamwe ezimu ezikola ejeri agenda kubanga lili mukuwa. Kitegeeza nti mu Uganda tulimu tulina ebiwa by'abasirikale ebitamanyiddwa mu constitution ebigezaako nnyo kuteeka resistance no kuba basajja bano mbuyinza ng'ate byonna bimenya mateeka. Mbagambye amagye gano gonna Muhoozi gali kulutinga under his command of PC, that is presidential command, gonna g'abasajja banyarwanda interahamwe is it ready okutta bana Uganda mu ngeri yonna esoboka. Yose lina kugobere ku video eno olunaku lwa jjo mu State House e Nakasero, olunaku lwadde lwa kuna olunaku lwadde lwa kuna yes ona kurobra yose tabu habu na tafsiri mtano wakani kizuba demo State House taka ndebe ngotu debulo njinyo no gamba anti olina abantu boyagala okuwa emidali no kubaza no kubali nyisama dala olwe bikolwa ebyokutulugunya ebakoze mu Uganda no kutaba na Uganda bano abakwata obutambi ku video ne babukuleta okusindikira okubala okulaga professional ne willingness iyo kutaba na Uganda singa wabawe kibaluka chona. Yose ni tibakura mutabasari mtuwala wakarecheza. Bamu natideka video konfu uko mungu baita Yasini Sengoba. Ono Yasini Sengoba akuwa asaganya oba akula mchitongo lecha iso ne CMY. Omusajono erangari attach tuchireka unit ya CMY. Omusajono mkutulugunya alinamo PhD oba master. Gwemo na Uganda yenna omwana bano baba tumamanya nti Yasini Sengoba nenga erinya lya Sengoba linya Uganda nenga ekitufu abasajja bano bonna abasajja abanyarwanda muka video kebaletedde yose yomuna ganti ono mwana asana graduation oba asana ranks omvubuka ono mukatambi kano yalabiddwa akonga akulugunya mu na Uganda mu ngeri yewu gye mwala mu gye basoma mwana mulezi sengenge eno kanji balage gye mwala yagenda vairo kaso kenji balage bulungi njotu luketu gine maso mu video numu ajila wanija alajiba dizako mulioke manye tono lanka yazi funye kundi kusachi mulioke mtegirika video kaluwa ye njoke mba juki zo chichi gina maso where are this video ka video yako mukala bulungi nyo ako kati mu video mbo bawereza mu 7 okumulaga abantu opasobola okukola emirimu gye jayagala ejobutemu mune mbalete aka video ka mukulu gwe bayita Yasini Sengoba kafulumu kutulugunya ono ka video kebaleta Yoseri Sengoba akwata makansi ne Jambia n'atema kuba na Uganda engalo n'akwata obuso bwe tuyita surgical blades n'atungulamu amaaso g'abaana ba na Uganda n'abasalamu ne nini nga teyesisemu. Ulida mu video zabalaza mu seven okugamba nti omwana wa mutwala wa mulinyi Selank Yasini Sengoba omwana nakwate Jambia natema kengalo za munenga alaba nakwata na mwasamya na mujjamo ulininga alaba nakwata surgical blades ne bimwe bina natungulamo masoga abana abana naga watungulamo nagateka wali mu seven ramaze ku butano naganti bana abana ono omwana mulanka era Yasini Sengoba ono Museveni yala gide ba mwuranka jaya gara jaya singa ila nungusala ba gongeze. Onono akula mkitongole cha iso ne CMI era alia tachiti kuchileka. Unit ya CMI. Kati ama nyumbu mkono ya Yasini Sengoba bango mmanyu. Sasira bana Uganda abata mmanyu. Mwegedeleze nya abantu. Abantu batemu. Pile bintu Museveni biya akula. Babi nyumirwa kati bacha bava mkuta banyumirwa.
era njagala nga sinagenda ku information endala waliwo omuwala ono bana Uganda njagala mbategeeze nda bana Uganda abaana b'obulenzi omwana ono mwegendereze nnyo yomu kabinja k'abaana abawala abatambula mu Kampala nga basikiriza abaana b'obulenzi okuba nti babateeka mbikulwa omukyalo ono bamuyita Olivia Mutes wuyo yuyo Olivia Mutes ndoza muyinza kuba mukala bulungi omwana ono w'obuwala muwala mu Nyarwanda omwana ono kigambe ku information gye nfunye yakavirako abavubuka abaganda abawera 20 n'omusobyo kuba nti bawambibwa ne battibwa nga basenda senda mbikolwa ebyomukwano n'ebikolwa bya seminar n'okukola business nenga akolera iso era nga akolera semwayi n'ebitongole by'okuwamba abaana bamuyita Mutes Olivia yoyo ngenda bala gimo kwata ko bulungi bubanga lyo sinkanye ko mwana ono ngoli mwana wa bulenzi please binyike mu nsuwa duka ngobudde mu cyari kubaga nuna go musamba guli wano kamba dize bulungi nyo mutegere muri ko mutegere ikintu cyemba gamba bulungi nyo mutegere bulungi nyo omwara gwemba gamba mutegere wuno wanera ngaza mujya kutegera bulungi cyemo izo ganti ayamba de NRM tayina cyari wuyo mumura bulungi nyo yoyo mumutegedde bulungi nyo mwabana abawala bakwa abalenza bakwana kwana osanza akawala kumbi bano ba state mafias akukwana na kuwechi wojolo but the next day na kukusenda kisenda no yogera bichimu chomanyi wabo oli ngaba kuchimiyeko ngaba kututte ngaba kusazeeko kamba sanyire na katambi mutegedde bulungi nti information onone nyina mumutegedde bulungi onone nyina era ne uyo muva ono sorry ne nyina uyo muvandume mumula bulungi nyo naye muvandume ono rahije emirimu gye gimu gyakola okusaakinga abasajja n'okuba nti awoleriza muwala we singa bamuguddemu omulabe bulungi kati kamba sanjire ka video ke k'omukyalo ono mutegere bulungi nnyo abaana b'obulenzi be yakatisa bangi nnyo mulyoke mutegere kiki tutegeeza nti ensi bwe befuukuuse tebaako gwerekera dembe wuuya omwana muwala y'ono omulaba bulungi nnyo nebigira bitadde waggulu ngira enkola yabweri akamanyiro ne fujjo uyo uyo baamala bali mu Uganda banyalwanda mmotoka bigira bateka ku dashboard nenga mukuwaya abaana b'abandi talina mukwatira nsawo uyo mumura yoyo womusanga duka oyo uyo manyi mukwana kwana nyo nite manyi mission zaba na basajja mujja kitegeera kati bwenva kuoyo njagala kuba wa information lwalero ngende mpumule musoke mutegeere nti ensi sinonji all right bwemba malirizao kati ngenze ku information endala njala mutagengire wano nabagamba nti waliwo obukubagano mu Muhoozi House Twitter State House wakati ani agendo twalo bukulembizi ninga jada chiba jukiza mochi jukile bulungi nyo wetu ogerera Muhoozi kanyirupa Muhoozi laga yafuge gwanga lino indirectly nemba gamba lwakuba tanalaila ni yafuge gwanga nemba gamba anti prime minister si nabanja prime minister ye odre kulwabogo nchidamu nabanja si prime minister era nabanja kulisaya kunako lokuna lwa kuvuma idiot and bogus Museveni nga kuvumira ganti you are useless idiot and you have done nothing to his regime nagamba and go slow bali wakubye ne MP ndoza yakuwandula na marushu ngofuruma according to my drones na banja wemanyi era wavayo nge nyendo ye nkata okuvalo wavayo kuluwa okuna tona damu kula vika ko okuvalo wavayo kuluwa okuna tona damu kula vika on public ingo ozanya comedy wakubanga walio wende bali bakubye mbi bakuwandula na marusu ne bakugamba you is this idiot na yenga atoshi maji bulungi nyo wabo kwa prime minister era ya kwa appointing okwo bufukuru obo so mu kitegere banda Uganda no musajja ku musavi nga semu na Uganda musajja mu Nyarwanda yaje okusanya awo mu kitegere bulungi kati njara genda ku information entofu nabagaye mutagingire sa mukahamba kutesa
Omwami ono yomu kuba na Uganda oba kuba sajja bagwira abajja mu Uganda ne babbo musingi muyitirivu nnyo badde ko mu government ezenjawulo. Omwami ono ye na ye yomu kuba bantu abatubonyabonya mu gwanga na ye ate omwami ono tumwetaaga okuba nti ayina okuweerawo tubulya obuvono obuddo ebikolwa byakoze bana Uganda ensimbi zibabye mu Uganda n'okuba nti batuuse okuba nti eggwanga balyeguuza bonna byonna byonna. Otwogerera essaawa zino mu power struggle nandibadde simulabula naye kamulabule ebinaddako bimugwire mabega tategedde. Information jenina eribweti nti oluvannyuma lwa Muhoozi okutegeera nti abantu abamulemesa okufuga bangi nnyo era nga